Tessa Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, uligwe yarabanga yayamba. Samantha, Samantha, yesikanga, uligwe yarabanga yesika. Samantha, bulichokola chimala ne chikudira, orone wejusa echa kutuma, chosiga chokungula. Samantha, bulichokola chimala ne chikudira, orone wejusa echa kutuma, chosiga chokungula. Samantha, okwagala ebintu byotakolerete, eyo yensibuko ya sitani, yensibuko yomutima mubi. Tebakulimba nga yo yadde olubuto. Otandikote wasa omukazi alina omwana. Omanyi ebizibu byobaweretedde. Omanyi wagala otandika olabirira akaana nga n'akakote kajjanga. Abo abakazi abazaalako nga baba tebaagala kuzaala. Totawana kuwasa mukazi wa mwana ebizibu bingi. Esooka yaddala ffe abakazi tetukyawa. Ogenda beera n'oyo omukazi mu nnyumba atandika okukuta n'ebbaawe ewabweru. Olirwadde kwekyo? Ye kankubuuze. Gabi mwako mama. Naawe nkunyumiza Gabi. Gabi muyayi naawe omulaba. Gabi tayagala bintu bya bbeeyi. Semakula nze ndi mwannyoko. Tokyerabira ekyo. Sisobola kulabira muntu mubi. Ekisookera ddala Gabi mukwano gwange. Tuba tusobola bulungi nnyo okukwatagana. Ebyo by'ogamba mbu ayagala bya bbeeyi muyayeyayi. Lwa nsonga naawe tonnasalawo. Bw'onaakera ku makya n'osalawo ng'oyagala muteeka mu maka. Ojja kula nti ali serious. Ojja mujjamu omuntu omulungi. Ki ekikuwasa omukazi eyazaalako edda basekendi adi nga Gabi waali? Atiritisha mukazi. Sema kula togera tuletera kizibu mu family. Litawulira nga nakunyumiza Letisha. Letisha mukazi mu myufu. Sema kula uwe mukolere nsobi. Mukazi mwelu alina figa portable. Katika kwigamba ndabanga we Letisha waagenda. Mba mfiridwa omukisa gwa amaani. Kati oli mukulu wange ndi muto one ka nkuwabule. Abavubuka mukola nyensobi okuwasa kyemula bakungu. Olw'okubanga mumyufu mweru amafiga agakomeeri. Gwe ky'otwala ewaka naye nga totunuulidde mu guguki gw'otwala otandika otya okuwasa omukazi w'omwana. Oleke girlfriend wo Gabi atazaala nga kali fresh. Okimanyi nti Gabi olumuwasa mugenda amala emyezi ng'esatu afuna olubuto. Oyo mwana tuba tusobola omuyiiza. Muganda wange ffe twagala musika. Tetugenda tutandika kulabirira bye tutazaala. Totawaana kive nako ekyo. Totuleetera sibyagadde. Okay. Mbozi todamu nojinyumiza. Chobo okola kimu. Gabi wato chao wadeto chao mwabude bulungi. Tani kumuku birako. Iya. Oyo Gabi mwangu nao. Yada ya garabia bei. Tujamu iya. Zemuganda uwendi nesiga. Kumagezi gona gadi yago gowandisani okumpa. Nzimbade manyo ugenda kungamba. Sema. Oyo maha tujamu iya. Zovanja mwede te uo. Uki ubiri na ye. Mbade nsubila rito kungamba. Mbugenda noyo omukazi. Uyo mukazi mulungi, mukazi mweru, mukazi alina figa. Gula gamba ntunu nodi nasima. Nze mbadde manchi ogenda okungamba. Leeta oyo omukazi, omwana tujja muyiiza. Osobola okungamba omwana oyo ne tumuleete ewuwo. Tulaba mbu kiba kikola. Oyo omwana. Ulira, oyo omwana we muleete ewuwo. Kale bawe ne waba, taata we waba ayagadde omulabako. Namukubira essimu namulagirira najja namulabirako ewuwo nange. Nga njola omusayi ogutali gwaffe. Ate bannange kyekisanga sikirina. Yambagana. Kale sisobola. Ate nangenda kusaba obuwombe ffe obw'ekitalo. Bambi nyamba. Omukazi mwerekereze muleke agende. Kitwale ntomulabangako. Mukazi mulungi. Mwanyinaze toyingirira by'otasobole. Mukazi mulungi. Bagambye abalungi bagwayo. Kyogamba ye Gabi mubi. Gabi si mubi naye mutya. Gabi ayagala bya bbeeyi. Mba ku muntu. Oba nkunyonyole ntya. Omuntu n'akutuma ekintu amitwala etaano. Tukole bwe tutisema. Nensiga. Nze Gabi ngenda mukukwasaganyiza. Kasitonka kasente oyo omukazi ogw'owaana ennyo ennyo bw'otyo omwesonyiye. Oyo omukazi akulimba. Abakazi tebakyawula. Oyo omukazi teyeesonyiwanga bbaawe. Tasobola kumwesonyiwanga balina omwana nze nkubuulira. Era ajja kuyitanga buyisi bw'ati mmanju. Otandika okulya emmere ewoze nga ali mu kukukuta. Ebyo by'oyagala. Ogomuze sinnagumulaba. Totawaana. Tugezeeko ku Gabi ono kale bw'anaagaana tulyoke tulabe ekiddako.
Ati mchive wade toso wakunga ambire limunda. Na kujisebu omu, ojozu nga na mikuwe. Hao limu ami wangese mkuu ya techo na chiganyo. Hato wala tona tuwa linia uja waka janya. Mwani mzibu wonancha, sima ina kumanya, sima nishu buka choina mungu tu. Zayoga ya nawe chua mpiti data tonzambu itu utali mbako. Banangi. Olokuwa wazuse deba posibu nzenu ndaba dema ni mnasomu na nadema ni mmoze kata ambi onone. Nati demu, era hey. Nagambi leo na mataka nziti. I'm going to go to the house. Ochimanyi Samantha ne uri rwafande rwa abantu bona bona bambangira kunsiba. Ochimanyi buli jabantu abo bagala kunsiba. Abula naba tambufete batusiba. Tewaimanya mbu basibako. Netalinda ko. Mwenno ensonga yimwindana. Neze bade mberanga naba abantu na yichintu echa sina kusiza. Bandi awo ndabo kusirikali. Ndaba nakamutuka. Ndaba abamba koma wansi ku gate. Mwana kwene nekanga. Nangamba chichino. Kusirikali bukomye wansi. Ndaba luno lwafande olukazi luiseo paka munda. Nsoba, mpola mpola. Bantu ukawetu kunjunga ndo ulira na matari yao manga. Tumupangile pangile, muyite, mbutu mkwate. Bari ya balabale nengamba bano, gabaza nila kwa teba mumani. Kati inga songa che kuasiza. Bansi bake mtu bia Jacobo. Ye nsonga. E songa za Jacobo si agenda maso. Munange mbuka shabi agenda maso. Haa, neda na eva kusive. Gaba no. Zengaba ansiba. Nakwe nancho, olinama gezi. Zengaba ansiba. Chicho tegeza, basibe nangi. Nema taka nkubulide, bali kusibie. Aba sana kusiba no iga. Echitofu chiri tinama tomanyina yo inesobi, wakole ebintu byo. Echitofu chiri tomusangu guwa kusinga. Omanyibulu njini ebintu byo wakola Jacobo. No tukano yeba na olubuto. Ebi olubuto bileke. Aha, nema tanae wazanyo komedi wo. Samo nebatu siba, nebansiba nga goli elio tayaya. Aba kusive. Nancho, njaga liza kome. Ae, stofu chiri tinama tawakole nsovi. Wenenye, toduka. Eri ndako, olozaba ndoso kumkwata. A, toduka. Uwebale mele duanze ndi mugezi naba ise na kote banda bie. Nezida yo baga yange nemvayo. Akaturachi wadusi. Katuwabela ngo kakasa mtoi na msangu. Racha wa sirikali wabadusi. Laba, no, no. Nya woje wale? Kare, nya wina woje. Wada zira wa sema kula? Ena buwe njagaro kula babu, yande sewa. Mbono umu mpichila koko? Kakati nzendi mtu wa sema kula, yenzeri ita. Yonabi wada ya gara umu gambo, sewa bingamba. Hei, anti nja ula sema kula ni mtu uwe. Kati buwe umu mpichila, yegwe njini yande se, okula babla si mtu uwe. Mbade ntandika mkugambi, mti yenzeri ita mtu wa sema kula. Mbade nsubira nayo kunne yanjulira ne enewe to fayo nkumanyi se gwetu kigenze kenye kakati chenja nina bigambo bitono nyo byenjagalo kugamba muganda wange mwesome kachoke mbuze oyine myaka emeka eni akachitegeza twachi mbuze nja okay kati muganda wange mwesome esoka muganda wange mukuru wanga ina future ye gwolo doyi mu future kalishe amagazi genkuwa muganda wange mwesonyo wesonyo mukuru wange aina mukazi wago twamutegekera gwa ina kuwasa gwa magezo ogampangani eh obada tonantegera mulavu muba musimanya unali mu future simanya oli mukuru kitegeza ki ne kambuzo wali abadde ko mulavu ani gobibuzi Mbibuza gwe munange omukazi omuganda simanyi muto wasema kula zoku labu tebaji wabula mukwano gwenyabo wante welabira nti oli wafe kitegeza ki osoro okufuluma nange waba wafe mbanga ndine sema kula nani zene sema kula ne abantu betu sa oyagana tanika wamba makagafi katika nkubulira ko gwe munyabo ebyo mugenda mwamba wamba abavubuka abatonga mubesi bako togenda ku Muganda nga toita ina chakwagaza. Siso amukiza ndo unakolumo kuwaza. Nga kutwala waneze zanazo. Aino mwalo omuto. Aino mwala mwagala atina ya mwalo.
beyagala okitegedde kati njagala omujjeko ebirowoozo togezaako yadde okwerimba nti asobola okuwasa talina gyakutwala nate munnange kankuwabule nze Namata bwe biŋŋamba ebyo byonna mbalagako mbalagako wa we balina okugwa abo ŋŋenda kubatambuza paka we bananvaako nze Namata sizannya kakati lwaki ompise kunnyonnyola obusika yo ngaomanyi muno ogenda batambuza mbadde njagala omanyeko nga muganda wange nti kati nkasiba wano westa kuba natuse wano kubira este simu mugamba este oli watambulira gyali nange kyenakoze ne ŋŋamba owaaye nze n'olukujukujuka neggulira enju yange neebeererewo kati mbeeza wano mulamu kati ebintu byonna wena wabirese wa esta naliseko ebitonotono kati wobeera ddala wembeera tesikutumye genda bigamba bali basamantha bwenna n'afande nti mbeera wano afande ngenda mugamba oba kinkoze mwana wa mama nenga byebyebyo akitegeza olina omusango lwaki odduka abasirikale nze mukuta jacobo naliko bino bino byonna ebintu obimanyi gwali gwe ne rini nze nabonerezebwa ekibonerezo kyange ne kiggwawo kati yesaawa yona ebakwate bakubonereze we baba bakubonereza nga ate tuva mu ndeemu ebyo byafanda ebisiru osibye muganda w'oli naye noono omunoonya kati nze banjaga olubuto nze nagamba jacobo nina olubuto lwo nze natega jacobo ebiragala nenfuulamu nafulisiza olubuto kumbe wali obifeera nze nabikola Buliyomba ino mubu neleza. Ekisoka ndi rubutu. Sisobola kubera mabega wa mtayimbo. Ngoja kuseka. Namata. Ebyo rubutu ero bizemu. Nkutide. Ero ndi rubutu. Na yo yafande ne wali wonantia. Olubuto rani rafande. Hatoyo omukazi. Ati pilo gamba afande wali. Antia alabo omukujukuju amagezi geni na tagalaba angako. Era tobako gogamba nancha anti ndi wano wa Esther. Era Namata kira kati obeera wa Esther. Kube ekisooka jja kubatasa kujja wano. Amani Esther taliwo. Okitegeera? Kati nze kambere wano wenji y'obulamu nawe muganda nga konna kwafunyayo nsuulirayo. Nawe kiba kyakulya. Embeera yedda wakati wafunye omusama. Otambula n'abakama abo. Ani agamye musama? Kale. Ogira obeerayo ewa Esther naye munnange weegendereze. Kuyimbiriza kize bakasito kitegedde wendi kuba ekomera ze mani baalinsibamu tebasobola kuntwala ate kati jukira ffe tuli baaluganda tulina okwebeererawo nancha nange saakulekerera wazijawo mukomera era nasindikanga essaala nga buli kumashangamba muganda wange bannange mukama temekube watali kubi nange kaba kusibe ngisindi tudde tulabe mukama waffe munda ate kati genda aluwa nkubira kazi boss Wakitegeera leekidda ate munnange ekinsesa ojja nakutuuka okujja okutukyalira maka gange ne ssemakula ng'onfukaamirira nga mulamu wo nze gw'otoyagala tekijja kusoboka nga nze liita nkyali mulamu nga nkyali mu maka ga kitaffe tekigenda kusoboka tokirowooza nako talina gyakutwala kakati gwe liita kankuwabule tolina ky'oyinza kulemya nyabu Kigenda sigala nga kigenda maaso. Tosobola. Amuni gwe wabula. Nze nga mulamuwo. Oh. Oyina okukikkiriza mukwano. N'ebitiibwa wabyewadde. Ojja noonya gotta mukyala. Munnange kikkirize. Naye muganda wange Ssemakula. Siso amukkiza olunaku na lumu. Bwe kuba kufa, aganyabo nja kufa naawe. Tasobola kuwasa. Tasobola beera naye. Mwana wani gw'ogenda okulabiriza omwana atali wuwe. Kati muno oyinza n'okubateeka muddogo wetagwa emyaka omunaana oli wane n'otwesibaasiba kufa tetulina gye tukutwala abula ate twesonyiwe abula kankubulyeko gwe mukazi gwe twesonyiwe kuba tumanyi kyenyinza kukola kasasi naye teriita kankuwabule omuwala omuto kankuwabire nze omukyala omukulu kankuwabule asa naawe kitegedde oli mukulu sisobola kyegaana kuba nkimanyi gye ndi gy'ojja naye kankuwabule mu kino kyandibadde kirungi nga Ssemakula yaŋŋamba ebintu ebyo naate gwe omukyala munnange wandibadde tolina kuŋŋamba nze nzija mugundizo nze siri mukyala nze ndi muwala njaga ontunulire nga tontya ndi muwala mutebe eriyimiridde nange naliko omuwala nawe okyali muwala naye enkya lulwo nga sigenda kukola nga ggwe obwamalaaya bwe bukusumbuwa kyekyakujja wabbaawo otandika okwesiba ku muganda wange kitozunzola ebigoye byo nodde wabbaawo n'ofumba nemuzza ku mwana nze sijja saze kuyomba naawe wabula sigenda kuva wano nga sirabye Ssemakula ate n'ekirala Ssemakula mumuleke yeesalirewo agende n'omukazi abeere n'omukazi mu fyucya ye gwawulira gw'ayagala oyo omuto mumufunireyo abalala Ssemakula mumuleke kati mukyala bakutenda
Nkwa denda chikezo. Ngeza ni kusanga wao. Jatege rati di ita kuzi. Ngeza. Ati wanangi mula nga womanyi. Ndi wano. Na hira nangi Namata. Siga mati jakala wo. Mbera yendeza wo. Mulina ngamba. Rachi mba sisawa mula muwange. Kuwango vera na mkanda wange. Mkanda wange tachina kumzivu. Ningamba rachi sukusaba. Onzi kilize. Tutani kubiri yuwa sato. Hey, wafe? Hey, mumak. Tachini na mutawa. Tachini na mutawa. Bandange ne yanzize mula mungu liwanja wu. Kuwanga ngambi. Wensaba mkanda wange. Ata yinzo kuwambia uvya mwate jukila wafunga maka. Ningamba nina kwesa vida. Era kwelese wabuye rumande mugambi jangu. Ndi nsabe nga na yuwari. Neka abate wabuye runga achari kumasimu. Ningamba kurechika kuigambi. Kaliweru? Iye, achari inachamaliriza. Na ye mula mpuli nisemu. Atene yonge dokuwa gala. Kupanga mundi tukena vila mwaba. Sato. Nse sina uzibu. Nse Namata sina uzibu. Se kwa atidira. Sina adondo. Emili mungi kola. Tugenda kufuna mkuzibu buna. Na ye mula. Wanji? Simani na ye. Ndo wozoba. Ndaki nge. Na ye chengendo kula njoba na abasanga yo. Tachina mutawana. Tachina chobuzibu. Chobu ya gende chobu. Honey. Oh, dali. I'm back. Hey. Owangali deyo. Hey, natumia Namata ni mugamba kugame. Hey, na mugamba. Ni mugamba, I mean. Yeah, honey, badoksu. Kakati utabade? Yeah. Mulamu Namata badai na chatesa. Awa uchogi dekeyo. Chubi oge dekobi, unabi wede. Kato wali mzimu. Oh, why? Yeah. Wama hani wado gambachi? Abadai na chai wede. Kwa nende mugata china mutawala. Yeah, abada gambachi. Tadada. Chumacho. Uri chumochi imani inacha. Mugambi mitu oge deko wawe. Taina cha ngambi. Abadde agambye nti ayagala kujja kubeera banaffe ewaka eyo. And I think it is okay. Gwe n'omugambaki, n'omugamba oti. Nakkiriza ate kati yandikoza atya? Nokkiriza? Mani mimi mubyogeddeko ebweru. Hani nawe leka, okkiriza otya nga nze sirina kye mmanyi. Linda ko nawe nnaki ate ekintu ekifuna. Ah, nawe sirika ajogerako n'ondu. Omusajja akkiriza. Hani tetulina kitwayogeddeko na Namata. Mutandise ddiye mutandikiddewa. Nacha gwasalawo maka. Omami waba kiliza chifu chileke. Anakanga figa oga kuata gani lawa. Banangi. Omusajja kiliza. Kati ugena chiru wani ila kote. Ama kanga figa kuata gani lawa. Zachenda ba kangende pa kinge mboye tugende. Tugende wa ewani. Kumanga omusajja kiliza. Omusajja oche hani. Urachi o chitu se chitia wano. Nzemade manyi uwezabu wana uchimuchubachu wende. Ani. Like, ani agambi. Avude weru. Aha. Naja, like mbadi mayinti bibi hava tuto. Ere bibi mu. Kata kajitogende nsonga chinancha na uovo wafu ye nsonga. Techigenda kusoboka. Kato chiche chisoboka. Toina togenda. Wani na wasibi ye bintu. Okusibi ye bintu makaga. Togende chua kwenu. Mama. Mwanji munda. Ngamba iti. Bihanzi guwa kongambe chumunai. Sigala kusirikirira kubera obwenti embera gye mpisemu yonna sikyalina kye ngamba fandi bambi niba badde obuze ngambye kanzije ndabe ku maama owaye era ojjanga munaye n'ondabako naye ng'obulamu bugamba ki okambwe buti okatonda ku tubezaawo ne bukyane buziba ne weebaka n'owulira kino n'osirika bwentyo amina bwentyo naye n'ekindeese Nina chenjagalo kugamba naye simanyi goge mazima sina simanyi oba nina obuvumu obugendo kyogera naye kizibuzibu era wasitukidde okujja okundaba kitegeeza osaze ujuki singa nasituka dda era singa najjaddo kigamba neera bulijjo ntya Nere nunga mbye kangende. Nere ntuse wano. Mpuli ya novuno obuchogere. Bosi wena. Ate kwa yingide. Nuntuza. Chitegeza. Uvumu uja kuja. Usugolo kungamba. Kakati. Waliwe buzi zako. Samantha ya yambanga.
chokola chimala ne chikudira orone wejusa echa kutuma chosiga chokungula Samantha.